y'ebintu mu ggwanga yeeyongera okulinnya era ng'eno n'amafuta tegataliza ekirese nga bangi bakabatwawa. Embeera eno ewaliriza ba bodaboda mu bitundu by'ebweyogerere okusuulira Ssentebe waabwe pikipiki zaabwe ez'ebbanja nga bagamba nti ebbeeyi y'amafuta Ebayinze. William Nkemba nga Ssentebe era omwogezi wa bodaboda ebweyogerere agamba nti omuwendo gwa bodaboda gwali mungi nga bawera kumpi omutwalo mulamba kyokka kati bangi omulimu guno baguduseemu lwa bbeeyi y'amafuta erinnya buli lukya. Zino okubanga tuli mu bodaboda nabitaano oba lukaaga ekitegeeza abala bazzeewo mu kyalo pikipiki abamu bazisudde abagagga bazisise bazitutte kati mwali mu 77 ng'amawanga amala we gavuddeyo mu mbeera yonna. Vaayo oyogereko ojje owabule muuko ekyamazima ebintu ebimu bikke okusinziira ng'amafuta. Abavuzi ba bodaboda betogeddeko nabo nga bamaze okuzzaayo pikipiki zaabwe bategeeza nti embeera eriwo tekyabasobozesa kusasula looni za pikipiki zino wadde nga bagezezzaako ekisoboka. Ensonga yange ey'amaanyi esinga okwemulugunya bbeeyi y'ebintu egenda mu maaso eri okutuddusa mulimu gwaffe ogwa bodaboda. Embeera efuuse enzibu nnyo ddala. Tetukyalya, tetukyakola, tusitula kumasajja pikipiki zaffe, era ze pikipiki eyiyo ngikomeza wa Ssentebe, ngikomeza wa Ssentebe, enemye. Eno batugobaganya, eno Kampala mugifulume, obwavu bwe bulinga obwavu, tugenda kuddawa. Bano bongeddeko nti gye buvuddeko baateekangamu amafuta ga 13 ne zikola 200, kyokka kati banywa 7 ate ne zikola 11, nga ssente zino ntono nnyo bwogerageranya n'omuwendo gw'obwetaavu era ne basaba omukulembeze w'eggwanga ekizibu kino akinogera eddagala. Twanywanga liita 3 ku nusu 9 kati gumu 2 ku liita 2 ate ebyuma bitukuba empewo amafuta tegawera. Tuganya gabulumi ate tegawera ane government etuyambe nyigirizibwa olwokuba nti mvugira mu tishati ya NRM olwokwagala ekibiina kyo mvumi w'abantu ate nentekebwa kuno okubanga nseere bw'amafuta kya His Excellency gy'oli yonna toba nti nyigiriza ebintu bingi mbere n'obwavu ate nga nkuwagira mvumibwa tuyambe okugirira abantu nga ffe watusaba okukekkereza naye mwe eyo waggulu muganyo kekkereza mwe musinze okutulemesa mwe abakulembeze naddala bammemba ba Parliament. Sulaiman Kintu Ssentebe w'ebibiina byabwe eby'okwekulaakulanya nga bayita mu kutereka akasente akatonotono buli wiiki naye agasse eddoboozi ku babodaboda bano n'asaba omukulembeze w'eggwanga abayambe kubanga n'akasente ke babadde batereka akandi bayambye kati tebakyasobola kukakuŋŋaanya. Tusaba His Excellency amafuta bagasale n'ebintu ebirala bingi ebikozesebwa waka sabbuuni abantu tebakyasobola kuwoza olw'okuba nti ebintu biri mu bbeeyi nnene. We butuukidde olwaliro nga liita y'amafuta egula wakati wa 6 n'omusobyo kyokka ng'ebbeeyi eno ekyukakyuka buli lukya ekyongera okwewanisa bannayuganda emitima. Otyo nga tusemberera.